Jjajja wa Bobi Kyagulanyi afudde, maziga na biwoobe eri famire ya Bobi Wine kw'otadde n'enganda za Bobi ogenda kuba ng'obifuna mu maaso awo. Honorable Ssekikubo atabukidde, Honorable Mathias Mpuuga bannange byonna ate weebiri mu maaso awo. Calvin Kayanja naye avudde mu mbeera liri pazo bannange enkudiyo emufuukidde kizibu. Irene Ntale naye awadde ensonga ye lwaki yawa liri pazo iPhone. Byonna ogenda kuba ng'obifuna wano ku Suvia News Extra. Mugamba mutya ab'emikwano, kansubire muli bulungi. Mbasaba video eno mugimpeere like era nensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige ne mu notification bell olemesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra. Nenyongera okusabira mwe mwenna abalwadde abakosefukosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko. Ba mikwano BF Suma Herbal Research Clinic bajjanjabisa ddagala lya butonde era nga bajjanjaba endwadde zonna ate bakola delivery mu nsi yonna gy'obeera olimu. Munnange sigenda kuliisa era nga nkutandise ne Love ya Lucky Zari. Munnange gwe wenna tanaba kuyingira mu Love ya Lucky Zari, simanyi kiki ky'oliko anti wenjogera ye kapere. Yayingira dda Love ya Lucky Zari nga w'ogiraba owamma. Wegamba ye ne mamito obulamu butambulira ddala ng'ate we baabubala. Ssebo Kapere gw'alina laavu anti omulaba yinayina abembejja omukazi obukiisire kaleka wamuwembejja wamunaaza ebigere ye bannaaga enjogere kindeke kimwe kyemutalaba. Awo no Laavu ya Lucky Zari wetutuusiza bwe tweyongerayo ewa Sammy the Mighty Family. Munnange mulina maaso wano nga nnyonnyola abantu bonna abadde bamukubamu ebituli era nnyonnyodde ensonga lwaki baamukwata. Ngenda kuba nga mubatuusaako maaso awo. Manyi bagamba nti ono yeefuula omuwagizi wa Nuupu kyokka ng'ate akolera kibiina kya NRM. Kati byonna mbiina maaso wano ng'ate avuddeyo okwennyonnyola nga yenna munyiivu bitya eri abantu abamukubamu ebituli. Katumulabe tweyongereyo ate n'agaleero. Bannange, pasipooti yali yambulako kye kyankomyawo e Uganda. Kino nkimanyi mwagala kunsigamu kutiitiira. Okuba omuvumu tekitegeeza nti siina kutya. Okutya nkulina naye siri mutiitiizi. Nina okulwana mpaka nga bannayuganda bafunye eddembe lyabwe. Kati pasipooti gavumenti gye munsaba ng'ekyanzize Uganda nga pasipooti ebuze, mbawadde saakiwala nti we mwajja mu maka gange okukebera nga sirina pasipooti. Nina empapula za ndagamuntu nga ndi ku applyinga ndagamuntu mpya. Pasipooti ngijjewa, kanzireyo neebake mu busibe, nkole obusibe. Naye nze nkimanyi ekiseera Katonda ono hala atwala enjuba emashariki n'agize emagalidi ajja jiza tujja tuuka eggwanga lyaffe tulyezze satu. Bibadde bigambo bya Sammy munnange ng'ate atabukira abo abamukubamu ebituli abagamba mbu ye kirumira mpiri bbiri yeefuula owa Nuupu kyokka ng'ate akolera NRM. Ndowooza ensonga zinnyonnyodde era fenna tuziwulidde bulungi ne wesitazidda. Munnange we nkongerayo ewa Epasi ne Epasi ono mu mazima amatuufu alabika musajja muyomeze kuba ebiseera ebisinga nti n'omuwulira ebisitole bye binsanyula naye ate kati muyina maaso wano nga kyakoze eri pazu. Bananga ajavu nnyo ono ku konsati y'embu ye no konsati tagirabangako okubowa kwebadde ebowamu. Bananga amulangidde omugato. Nange Epasi yeteyeetuuzaako katusooke tumulabe wala mulinya stage lwetaliko okuzina kalipso. Ozina kalipso mungato yange yabi mungato yange bingo. That is a miracle. Engato mbadde nginoonya omwezi mulamba nga sigirabako. Bannange nsaba buli faalo kukikutteko mufune engeri gye munoonyeza bingo mukomyewo. Kira n'okwata n'engatto yange bingo n'ogibba n'ogyambala ku sho n'ogipakiramu ebipapula wansi esobole okutuuka. Please respect yourself. Please teri kyanumye nga bingo mulaba ku stage nga lirupa za mwambadde. Nuyambala bingo wange. Nulinya stage lwetaliko okuzina kalipso. Ozina kalipso mungato yange yabi mungato yange bingo. Engato mbadde nginoonya omwezi mulamba nga sigirabako. Bannange nsaba buli faalo kukikuta.
Epasi bwati omunanga ate asaze wayogereka ate ng'omuseza ate agule suwano manyi yagambe ne suwano banange gyenguze ngenda kugirira ku bantu kati naye agambe nedda mukwano liri pazo nze konsati yo timuli kyanyumidde n'ekimu ne epasi kwekikyo kinakunyumira kuba nze nkulaba nnyo nga tewali kikunyumira buli kimu obeera musajja muyombi banange bwe tweyongerayo ayirini ntale mulina maaso wano ngaawo ensonga lwaki yavaayo n'agabira liri pazo iPhone esimu ya liri pazo yagenda neebula mu kaseera akazibu ennyo liri pazo we yali ategekeddeyo konsati kati bambi ayirini ntale n'akwatibwa ekisooba n'amuwa iPhone abantu bawagidde omwami wo ennyo n'amaanyi bana etwala akakisa kano okwebaza abantu n'abaa wamuwa ekirabo kya iPhone ne bagamba nti nooba liri paza ate yafunye suga mami kiti edda waliwo abantu abalya babba essimu ye ekitegeera babba essimu ye ate nze gye nali nga nsobola okufuna essimu mangumangu n'enjimuwere kambalekerawo buli omu alowooza ekyalowooza naye mwe mutugoberere mutulabe siripaza wakusabye nagamba atirisi wanjula ewamu abantu baleke kunyigira kyakikugidde byonna mukyabiraba bibadde bigambo bya Irene Ntale naye ng'agenda akafunako agali mu nkuubo omunnange Irene Ntale ne Ripazo bamala ne batta ekyama eky'omukwano mbwe era munnange essaawa zonna emikolo woffe ab'e Masaka gomesi zo tugenda ziteeramu ddala munnange twali ewangulira ekimyula nga w'okiraba munnange bwe tweyongerayo abantu abamu baavuddeyo ne beemulugunya ne bagamba mbu bannange ebintu by'ensi bino byo ebintu bya Mukama byewuunyisa mwana muwala ono oba omuyimbi ono Gabi Ntale manyi bulungi nnyo ayimba nnyimba za gospel kyokka ate ye Ripazo ayimba nnyimba za nsi kale kankiyite wentyo yeyimbira nkudis manyi agenda ogule mmotoka biki naye munnange tewali kyasinze kwewuunyisa abantu ne bagamba ddala Mukama Katonda kiki Ripazo yawezezza abantu enkumulitu n'enkumulitu kyokka ye ayimba ennyimba za Katonda waaliyo bantu bamuswaba badde yanyongera okubajjukiza kyonna Mukama kyabeera kuwadde kiba kyekyo ye nga ye w'abeera akigeza oyinza okulaba abantu batono naye ate nga ye Mukama ayina amakuba amalala gamutemedde so saagala mukibeereko ate mukikulirize nnyo tweyongereyo ate ne Honorable Ssekikubo ono nno alemeddeko munnange ku nsonga za Honorable Mathias Mpuuga za ssente kyokka emabega kaawe navaayo ne mbagamba nti ye Honorable Mathias Mpuuga agamba ssente ezo yazifunira mu makubo matuufu mbu era ye asekeerawo bonna abamuteekako olukongoolo mbu yabba ssente kati ono ye alemeddeko agamba kufaana kuwona ayagala afune obwenkanya mbu Honorable Mathias Mpuuga bamugobe banake kati simanyi oba omuntu alagira ludda we watuufu kuba gwe bawa ssente agamba bazimuwera mu mateeka bakomisana tubakuvunaana emisango emirala gye tumenye egibakwatako bagezezzaako bewabidde mu kkooti ebyo byonna bya paapa tetujja kukkiriza kutujja ku mulamwa ani abawaabira ani abawaako obujulizi ani abawozesa mundabisi benyini nyini bagezaako ababaka babagule bagyeyo emikono nekibalema kati ne basalawo ne beewaabi ne beewaako obujulizi ne bagamba nti omusango tugusinze ne beesiba empina musajja wattu Mpuuga namulabye nga yeesibye empina ng'azina abiirya ye mwogezi wa kkooti ye mwogezi wa komisoni ya paalamenti abadde atya musajja mukulu mpatiya azinye n'ayawula akubye engoma azina ayawula ate n'afuuwa n'abalagi Mpuuga oswaziza nnyo eggwanga weerekeremu bagamba tewemalaamu ng'ogw'empaawo tewemalaamu ng'ogw'empaawo n'olwekyo ffe sipiika bino byagamba nti tugende eggulu sipiika yeegendereze kubanga ali nkumenya mateeka sipiika yeffe tumulonda sipiika yeffe tumulonda mukyala nitamo wali mubaka ng'abalala tetukulonda
tukuloze kubiriza parliament ngosinzira ku mateeka ne semateeka so sikwe kwetera ubibyo oba bano bakinywi oba ba mukwano nyo yita parliament yetuule oleme kubeera n'abaana n'ebyana era ebbaluwa ye tumaze okugiddamu ne tumugamba nti ebbaluwa ye byeyogera tetukaanya nabyo tunuulira amateeka kyegagamba ebbaluwa tumaze okugimukwanga bwatyo ye honarebo Sekikubo alemeddeko kyokka ebintu by'alemerako honarebo Mathias Mpuuga yavaayo n'agamba nti ezo ssente tebaazimuweera mu bumenyi bw'amateeka nti wabula abantu bonna baali bakimanyira baamaana kusayininga kati simanyi obaani mutuufu kale bwe tuli bwetweyo ne birthday ya mama wa Chosen Becky munnange tukyali mu kujaguza eno era nga oyogola baali kapichako mama yavuga omwana mama wa Chosen Becky yavuga Chosen Becky kale banange binyumidde bityanze nage esanyu ly'okuzaala dio lyagenda wala maso wano nina ate Chosen Becky nga abanyonyolako ebitonotono ku mami wengenda kuba mu batu saako nange mli mtya munnange yabadde birthday ya mama wange ne mutwalako out avuge ko kipichi pichi na chiiga na yenga asembola pichi ya sibye nyama omulaba ngalinga akuteguru azise neje twamalide yoga musanyu funga avuge so mukono gumu wamana ngamba jangu nkuvuge munange ne ntula ne mpaga oye oye twanyumidwa twalidde byeno byennyanja zino chipsi ate nga tulina n'eryato eritulinze nga bwe tuva mu mmere tugenda mu lyato mikwano gye mama sise n'asibe mmere naye omanyi ng'abantu abo we bagamba nti ninayo embwa zange waka kanze twalire bannaye embwa ezamwe zirya chipsi na nkoko na byennyanja naye bazadde baffe mmwe kituufu waka wabayombwa Anyways, Ramaze, let's get up bots. Bana mwene tutula. Banange nga tuli basanyufu. Banange bwofuna ku ssente mukwano gwange omuzadde mutwaleko autu. Bamama bafaabo bunange babonabona ku raffe. Bwakusobya musonyiwe naye muntu bakola ensobi. Okimanyi nti ogenda otunulamu nga ssente omuzadde ze yakuteekamu singa yali wakuzimba kizimbe singa mugagga nnyo. Kamugagga nnyo. Ne munnange baazituteekamu baalimu okunyumirwa emyaka gye baali nyumiddwamu ate baalimu okuzaala ate bamala okuzaala buvunaanyizibwa bane abazadde mbatwale out nzira mamange nja kufa naye mama nja kufa nawe ne wendiba ku kitanda nga birthday yo nja kutambuza emiggo njikukulize amiina Katonda ampe ssente n'obulamu olwamaze n'atu bwati ate munnange Chosen Becky bwakuliza mama we birthday niye bannange kyendabye Chosen Becky ono ayina olugambo mumanye ebintu byayogedde ku mama we naye nga lwaki oba okola olugambo ku mami waffe Chosen Becky tujja kuyisaamu eggaali naye nga wama happy birthday mami waffe omulungi tukwagaliza myaka nabuwangaza olabe n'enzukuluza kale ate we tweyongerayo n'amawulire ag'ennaku agaliwo munnange olunaku lw'ejjo ku lwokubiri akawungeza amawulire gasasa ku mitimbagano ng'akigambibwa nti jjajja wa Babi Kyagulanyi ono eyamufaanana ennyo kibambye ate omukama amuyise tugamba yii bya siriyasi so kumbi ebintu bibadde bya ddala era nga kigambibwa nti wakuziikibwa olunaku olwaleero ku lwokusatu eri ewaabwe mu babbabi awo kale era nga omuko principal munnage naye bwatu yatuusizza okunyolwako principal ono teyabadde mu Uganda naye naye wenjogera yamaze dda okubanga atuuka mu ggwanga Uganda ate naye asobole okwega atira wamu omukuwerekera omwoyo gw'omugezi ne nga katongera okusaba bambi ate omukama agumye famire ya Babi otadde n'abeekika Principal yasitukidde mu ate ng'atega ogw'ekyayi munange n'akomawo mu ggwanga Uganda ono nno amawulire gano ag'okufiirwako jjajja waffe tegamusanze mu Uganda naye naye obudde bugenze okukya banaye nga yatuuse dda ku butaka ate naye asobole okwegatta ku bagenda okuwerekera omwoyo gw'omugezi naye maaso wano waliwo ate gwe nnina eyeemulugunya katusooke tumulabe yeemulugunya biki sigenda kumulya kirimi sigenda kumulaba mu kamwa katulabe kiki kyeyeemulugunya bamikwano ate tusobole okweyongerayo omulungi Babi Kyagulanyi Center mu era nga ye supposedly first lady owa NUP mukyala president omulungi afiiriddwako jjajjaawe
akawungezi akalero. Eno video njikoze kubagamba abaana ba NUP nti tuli namwe era n'okugumya famire y'omulungi Kyagulanyi Ssentamu. N'okubagamba nti ku ssaawa ng'eno reality kicks in. Ne mulowoozaako ku bino bye mbadde mukolanga abantu. Kalike n'abagamba nti buli omu afiirwa. Nga bwe bukya n'ofiirwa taata wo, olina afiirwa maama we, n'omulala n'omulala, nabo bye bayitamu, obulumi kyenkana bwe bumu. Nze mbabuuza ku ssaawa eno. Kya bwenkanya abaana bano aba side endala, for example aba Fangon, okuteekako ekifaananyi eky'omuzeeyi ono ne batandika okuvuma. Oba ne basanyuka nti Kyagulanyi afiiriddwa. Si kya bwenkanya. Mbadde mbasaba nti ebintu ebimu ebibaawo bibayigirize era musome. Twakafiirwa omugenzi taamale mirundi. Tewannaggwaawo na nnaku oba lunaku. Ne bbabi afiiriddwa jjajjaawe. Okufa kimansa nnaku, okufiirwa kimansa nnaku. Ffenna ly'ekkubo tetumanyi ddi oba butya. Ssaawa, we don't know. Anyways, famire ya Babi Kyagulanyi Ssentamu twongere okubagumya nti Mukama Katonda abagumye era n'omwoyo gw'omugenzi agulamuze ekisa. Abaana ba NUP kino kye bayita okwagala okubeera Omunnayuganda ate era n'ekisingira ddala okubeera omuntu. Mubeemu n'akantu k'obuntu. Si buli kimu nti bakizannyiramu, si buli kimu nti bakisanyukiramu. Bwe tuli hate mu saidi ezeeyo, munnange ab'ekibiina kya Nuupu babalabudde nti munnange okufa kwa buli omu so si kirungi ate okusanyukira omuntu yenna abeera afudde kubanga ffenna munnange mbu ly'ekkubo. Kale bwe tweyongerayo ewa mwana muwala omuyimbi omukukuutifu Nakinku Spicida na Namukwaya ono no munnange amawulire g'omugenzi Tamale Mirundi Senior tegamusanga mu Uganda yali ali bwereyo munnange wamma nga tambuza ku bulamu bwe era ng'omukyala alina mu kaseera naye munnange kyamukubye wala nnyo era nakati akyakyewuunya ngenda kubanga mubatuusaako maaso awo takomye okwo era munnange n'adduukirira abantu b'ekiteezi nga w'olabaawo abatwalidde emmere abatwalidde emigaati amazzi sukaali obuwunga omuceere munnange nga nammwe ate we mutegeera ono omukyala Spicida kale alina omutima omugabi oba tuguyite omutima ogw'okusaasira teyabaddewo mu Uganda naye naye olwatuuse bambi ate yatuuse ng'akwatiramu eddene munnange ng'adduukirira abantu b'ekiteezi abaafiirwa abantu baabwe munnange ekidimusi kyagenda ne kibagwamu awo ne bafa enfa nakati buli omu gy'akyewuunya kale Mukama akubaliire munnange akuwe kyonna ky'osinga okwagala n'ogw'omutima bambi ate gw'oyina omugabi mwolina maaso wano ng'atunyonnyola leero ebivulu bye abikyusizaamu bulijjo abadde atwala mu Cricket Oval ne kati akyusizaamu agenda mu Serena Hotel ate agenda okuteeka konsati ye kale katusooke tumulabe ng'annyonnyola bamikwano tusobole okweyongerayo n'agaleero ye nakati Kyatamale Mirundi Senior takikkirizanga mbu kuba yali mukwano gw'ennyonnyonyo omugenzi Tamale Mirundi gwe muyimbi gw'abadde asinga onyumirwa music we naye yakolako interview ng'akunoonya bwe yafiiridde batugambye tubadde mu ggwanga kyosobola okumwogera ba gamawulire we gansanga nasoka lowoza nalowoza kulowoza nti si kituufu bambi kya nindowooza babye ya social media kuba nali mayoga kompulidenti yabadde mulwadde naye nendabanga bantu bangi bapostinga bapostinga nemmanya nti kirabika ki kituufu era netukubirako omutabani we netumusaasira netumanya nti ddala bambi yavudde mu bulamu bw'ensi eno naye munnange ffenna ly'ekkubo era kyampisizza bubi kubanga tomanya y'omu yandibadde ku konsati yange ya Serena kubanga nze kibadde nkimanyi nti faani wange nnyo era nayimbako ne ku mukolo gw'abaana be nga bagraduatinga era yampita nembeerawo kwegamba bambi abadde faani wange ate nga kizibu kyakukkiriza n'olimba lwasinga okwagala bagikuuna ngugamba really music wange omuntu nga yaayinza omunyumirwa naye bambi Mukama amuumuze mirembe ffenna ly'ekkubo. We wa tubadde tukumanyidde mu kukuba zi Cricket Oval zi Freedom City n'ebifo ebirala this time round otutte mu Serena abafaani baaba wansi obalesa otya bajja nange mu Serena teri asigala owa wansi era neeyo ku Serena kyogamba tajyayo tanyumirayo bagenda kasonda kawere bajja kasonda kawere naye ate tekitegeeza mbu n'ebyala sigenda bikola era ngenda sigalanga nga bwe mbadde mu tours bwe mundabye buli wamu
ntuseewo era fani wangu wa wansi yonna mutuuseeko era nkyabatuukako naye njagala bwe muyita mmwe abawansi mujja balaba nga balumbye ne Serena nga bazze kibuzo kyange kisembayo kiri nti gwe omu ku bayimbi basinze okunafuya mu industry olw'egundi ne bagamba negativity zibadde nnyingi okikoze otya okulaba ng'osigadde olemeza mpaka kugina emyaka 10 era banafuya w'amaanyi kati omunafu baba bamwagaza kitegeeza talina kyagattako talina tabakolera naye banoonye w'amaanyi buli omu gwe yeekwatako omanyi bagamba okuddiza guba mwoyo abantu bangi gye baliyo bagaga naye nga basiriikidde n'ebintu byabwe ate nga abantu b'ekiteezi saawa zino beetaaga obuyambi n'ebyebyo ebigamba ate ebya Namukoa ya Spice Dana nga namwe ate webyewuliddeko kale nga tomuwumuzza ku bbali bwe nti ate tweyongeddeyo n'agaleero era nga nkuvuze ewa Calvin Kayanja ono nno bannange ye ne principal simanyi oba baalyaki oba baasomako mu kiraasi emu bonna kwegamba simanyi nakumanya mulina maaso wano ng'atokomoka omugambo omuyikirivu ye n'akyali ku by'okusoma akatambi a principal ke yakoze ng'akuutira abaana nti munnange musome kati ate ono ye akirabiyemu bintu birala nnyo nga weŋŋenda okumubatuusaako maaso awo era nze muzikirize ba mikwano mbasiibulire wano BF Suma Habulisa Kikiriniki bajjanjabisa ddagala lya butonde era nga bajjanjaba endwadde zonna ate eky'omukisa omulungi bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli muso munnange bakubireko obeeyo ne weefunira obulamu obujja toddeeyo n'otawaanyizibwa ebirwadde simanya ati musajja tamala kwayina omukisa okusoma soma kyonna ky'oba osomye kisome okikugukemu nkwegayiridde we improving ofuna ebisaanizo saagala munkalubirize mujje Mr. President nze nsobola okukola kino nti wasoma kinti ate nali mu struggle musome abakubiriza okusoma olwaleero yasooka kubatuma ndagamuntu wa dikiteeta n'abakubiriza okufuna endagamuntu njagala mumumbuulize yazikozesa ki tebabafuga nazo kati abakubiriza kusoma nembolika egala mwemulowooza Museveni talina baafuga badiguli wano Kyagulanyi onyedde ku bawagizi bo buli lw'otamiira ng'onya ku bawagizi bo bo bali awo ngalabye onya bewagamba nti ekizibu kya Uganda Museveni era mugenda kumuggyako kulaba daba style kati struggle bagambye bajeenenye baddeyo basome nene nzaala omwana nga awagira nuupu nyinza okumukuba engumi wasooka kutugamba nti abantu bafunye bufunyi ndagamuntu babikulekere kati bagayi beenenye ebya struggle bagende basome ojja kumaliriza obagambye amazima ndi mukkiririze mu gavumenti ya Mwami Museveni ne mutabani we gye n'omuwoozi Kaine Lugaba kyokka ky'obulayo eki mmwe ate musome ate watugamba ekizibu ya Uganda ye Museveni kati ate tuddeyo tusome ne bantu mmwe munyedde ku bantu muzannyidde ku bantu ku mitwe naye ensi lweri kubuuka obulungi Kyagulanyi Uganda ojja gifulumira mu nnika Uganda oliyambala nnika n'ogifuluma emisinde oba oliyita Rwanda oba oliyita Burundi naye nga Uganda nze ensimbi zange ŋŋanda zonna zeegalika bwegalizi ziraga nti oligifulumira mu nnika abantu n'obatuma endagamuntu bikukwase kati bagambye olwaleero baddeyo basome mwatu kama mwe muli banjawulo muli balabadaba stairo Bovolabanzo muna Uganda yasigalamu ku mulamwa nkukubiriza kwekolerera va mu struggle z'abaferi tunulira nnyo ebigambo byabwe bukyanga bayingira ebyobufuzi babukuta bubukusi bagwa bugwe mu bikopo batagala butagazi weekolerere asobola okulima genda olime ayagale genda ebweru okukola funa passport kampani yampe eyo nayo yaabwe naye gwe wennanga okyalowooleza mu baana abaferi ba struggle olunaku lumu bagenda kukugamba kwegadanga enkubuulira kyabulayo ajja kubakuŋŋaanya nga bwe yatandikira ku ndagamuntu kati olwaleero abakubiriza kusoma olw'okuba baakola amasomero ajja kubagamba muzannye n'obutambi bw'obuseegu nti bwe bujjako Museveni nze mbabuulira mwayingira ebyobufuzi bya Lucky Zale ne bwe bitaba goba Uganda nga muli mu nnika nze Kayanja ndiva wano emyaka egi But I...
nze musawo na maganda Silvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers of ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural alina osteoporosis alina rheumatoid arthritis alina ebirwadde ebirimu mutawaanyi bya joints omugongo afunye accident bannaani byose byenjawulo kadio kitegeeza omutima fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira ebyafudde oluusi yeerabirayo alina abuzimias memory loss olina omwana takola bulungi mu kilaasi bannange omuyizi akyankalana eddagala likola bulungi ku baana kina mukatinga kano tubayita prostate relax kana akaddagala kayamba abaana okutangira prostate cancer kabayamba alina prostate enlargement bana olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugambe ajja kusangala kuzekano tagenda kuddamu kulowooza ku ebyo ebirwadde enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyigiriza enkwaso ze n'okukyawo bannaabe tuna expowerman waba nga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyigiriza enkwaso ze afuna prematide ejaculation waba tuse mu ssaawa amala mangu kano kandida oba enhanful bacterias. Yes.